Mugakulembedde nkyalero ekyapa kya kusazibwamu Museveni agenze Busoga, Japan ne China baagala kulwana. Obwakabaka bwa Buganda buli mu nteekateeka ez'okuddukira minisitule y'eby'ettaka esazeemu ekyapa ky'ettaka ekya freehold ekyaweebwa abantu bannakigwanyizi ku kizinga ky'ensazi mu ggombolola y'Ekome mu Kyaggwe, kyokka ng'ettaka eryo limanyiddwa nti lya Bwakabaka. Bino byogeddwa minisita w'eby'ettaka n'ebizimbe mu Bwakabaka Oweekitiibwa David F. Kempanga ng'ali bumu ne Ssaabawolereza wa gavumenti ya Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika, gattako minisita w'ebyobuwangwa, embiri n'amasiro era avunaanyizibwa ku byokwerinda Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala babadde balambula ettaka lya Kabaka erisangibwa ensazi, Koome n'Eddamba mu Kyaggwe. Okulambula okwo kubaddeko n'abakulu mu kitongole ky'ebyettaka ekya Buganda Land Board n'abakulembeze b'Obwakabaka mu Kyaggwe. Mu kulambula okwo, omutongole wa Kabaka mu kitundu ekyo Kate Nantongo aloopedde baminisita nti waliwo omukyala Namusisi eyatuuze ekyapa kye ku ttaka lya Kabaka nga kano kyakozesa okugobaganya abatuuze ku ttaka ly'agamba nti lirye. Wabula Oweekitiibwa Mpanga agumizza abaami ba Kabaka n'abatuuze nti bagume kubanga ekyapa ekyo kiriwo mu bumenyi bw'amateeka era kigenda kusazibwamu. Freehold tesobola kutuula ku mayiro, nkiddamu nga nkikkaatiza. Freehold tesobola kutuula ku mayiro. Emu yali nzungu n'egandawala, kwekuulira n'ekigambo mayiro, eri endala freehold yasigala nzungu nga n'okuboola teyagala bantu, eyagala nannyini omu yekka ku kyapa era abeera yekka, tekubeerako na muntu yenna alinako right kubeera nakibanja. Mayiro nkola yava Bungereza naye nejja wano nga square miles nekifuuka ekigambo mayiro n'egandawala. Mu kugandawala esembeza abantu era emanya nti nno kubeerako abantu era emirimu gyonna gitandise okulaba nti abo abakozesa olukujjukujju balyoke beekweke mu lukujjukujju bakozesa eryanyi bayiganye abantu ba Kabaka. Ssaabasajja Kabaka takisemba na mulundi na gumu era ekijja kasowa kulaba nti tubateekamu amaanyi tusobole okubeera nti ettaka lino ekya freehold ekibanga weekiri kisazibwamu. Bw'atyo Oweekitiibwa David F. Kempanga alambisa abatuuze mu bizinga ebyo nti bawandiise ebibanja byabwe mu Buganda Land Board banyweze obusenze bwabwe bwewala ebizibu ebifaananako bwe bityo. Baminisita mu kulambula okwo bakulembeddwamu Ssenkulu wa Bill B, Omukungu Simon Kabogoza abadde mu ne Kamiisona Minisitule ya Gavumenti ez'Ebitundu mu Bwakabaka Harris Lubega n'abalala. Abavubuka okuva mu buli kasonda k'Obwakabaka bakedde Nawanki okwesoga olubiri lwa Beene e Mengo okwetaba ku mikolo egy'okukwata olunaku lwabwe olukwatibwa buli mwaka. Nga bayita mu bibiina ebibagatta omuli Baganda Nkobazambogo, Akeezimbira, Kabaka Mwenyango, Abagalagala ba Kabaka n'ebirala bakinogaanyiza nti okulwanirira Obwakabaka kipakakatako era tebayinza kwabulira Namulondo. Ku mulamu okugamba nti kaweefube w'abavubuka mu kwekulaakulanya, ssente w'abavubuka ba Buganda Derrick Kavuma mu kwogerako ne Chabasa agambye nti omulamwa guno omulamwa guno gugenda kubayamba okwekuba mu ttooki n'okulaba bwe batuuse mu kwekulaakulanya nga bayita mirimu egyo egivaamu ensimbi. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka okutuwa omukisa guno okujaguza olunaku luno olw'abavubuka mu Lubiri. Twala omukisa guno okukunga abavubuka mwenna gye muli mujje twetabe mu lunaku luno, lunaku lwaffe, mujje tuwulirize obubaka bwa Kamalabyonna ettuli atusibiridde n'entanda eyo tusobole okubaako engeri gye tukyusa obulamu bwaffe. Omulamwa gw'omwaka guno ogw'olunaku lw'abavubuka gugamba kaweefube w'abavubuka mu kwekulaakulanya. N'olw'ensonga nga tusinziira mu mulamwa guno twagala kusaba abavubuka okukola ennyo, okufissa ensimbi n'okusiga ate n'okubeera n'empisa mu mirimu gye bakola ne gye babakozesa. Mu ngeri y'enjawulo Kavuma akubiriza abavubuka banne okuteeka mu nkolo okwabula kwa minisita w'abavubuka mu Buganda Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo okukola ennyo nga bakyalina ku maanyi ebiseera byabwe eby'obukadde bireme okubamenya.
Katikkiro wa Buganda Charles Tamayiga yasuubirwa okuba omugenyi omukulu ku lunaku luno era wakubatuusako obubaka obunaaba essuubi. Ssentebe abavubuka mu kibiina ekyakeezimbira Andrew Kabiito akubiriza bannaabwe okukuuma ebiseera ku lw'obulungi bw'enteekateeka eno. Njagala okutegeeza abavubuka bonna abatannaba kutweyungako nti enteekateeka zonna nga bwe zaabadde olunaku lw'eggulo zigenda mu maaso. Abavubuka bakyalinawo emirimu gyabwe, bawolesa emirimu gyabwe, boolesa ebyamaguzi byabwe, era omuntu yenna ng'oliko ebyamaguzi byeweetaaga oyagala okukola emirimu abavubuka gye bakola, yitawo wano mu lubiri olwaleero osobole okutweyungako. Wakati mu kuza olunaku luno sabbiiti eno abavubuka mu Bwakabaka beetabye mu mirimu egitali gimu n'okwetaba mu mpaka ez'emizannyo mubadde okubaka, okusamba omupiira, okudduka, okwolesa emisono n'ebirala nga byonna byagendereddwamu okunyweza obumu mu bantu ba Kabaka naddala abavubuka ate n'okuza olunaku lwabwe. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyennagakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Shockmail. Omutwe gukuluma, musujja, mugongo, magulu oba tewewulira bulungi. Nywa Shockmail okwongera amaanyi mu basirikale b'omubiri gwo okulwanyisa n'okutangira endwadde. Eddagala lya Shockmail lisange mu famasi zonna era lyakakasibwa ne NDA. Omuntu yenna alina eddembe erimuweebwa ssemateeka okusiba mu bifo ebimanyiddwa mu mateeka nga munnamateeka Dr. Livingstone Sewanyana bw'annyonnyola. Kimenya mateeka okusibira omuntu mu bifo ebitamanyiddwa mu mateeka kubanga buli kifo ekisibirwamu omuntu kirina okubeera nga kyakakasibwa mateeka. Ate era omuntu yenna bw'aba nga akwatiddwa alina okuleetebwa mu maaso g'omulamuzi mu ssaawa 48. Ekyo bwe kiba tekikoleddwa kiba kitegeeza nti amateeka gaba gatyobooleddwa era n'eddembe lye liba lityobooleddwa. N'olwekyo kikyamu okusibira omuntu mu bifo ebitamanyiddwa mu mateeka ate era kikyamu okusiba omuntu ebbanga eddene nga tomuleese mu maaso g'omulamuzi. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu avunaanyizibwa kulambula kw'abeene n'ensonga z'ebweru wa Buganda ow'ekitiibwa Joseph Kawuki yatakawadde dda mu kibuga East London ekye South Africa ng'agenza okwetaba ku mikolo egy'olunaku lw'essaza lya Kabaka erya Cape Province olugendo okukwatibwa olwaleero. Minisita Joseph Kawuki aniriziddwa abantu b'omutanda abali e South Africa bakulembeddwamu omwami wa Kabaka atwala gombola ya East London omukyala Loyi Kateregga. Naine n'essanyu lingi nnyo okulaba nga olunaku mulindwa Mukama ate alutuusizaako. Omugenyi waffe tuli naye Butoola era ng'essuubi lyaffe liri mu kuyiga kubanga thiimu yaffe ey'olunaku yakuzza Buganda ku ntikko era nga tutunuulidde ennono zaffe ne byonna ebibadde biganye ebibadde bibuze mu ffe mu ng'Abaganda. Owekitiibwa Joseph Kawuki nga jjajja atuuka e South Africa asimye abantu ba Ssemunywa abali eyo okubeera obumu era abakuutidde okunyweza ennono n'obuwangwa bwabwe newankubadde bali ku mawanga. Ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka abaana ba Kabaka wadde nga muli eno ebunaayira ate nga ku mulundi guno omulama gutambulira mu kutumbula ebyobuwangwa bwaffe eri abaana b'embeera nabo emuzaalidde eno n'abakulidde kuno. Kale tusanyuse tubasangayo nga mukola emirimu naye nga temwerabidde buwangwa bwammwe. Kituwa essuubi nti Buganda ejja kwongera okunywera era ejja kubaawo emirembe n'emirembe gyonna. Tetugamba bulijjo nti Buganda lwazi kiba kyongera okugumira. President Yoweri Museveni era akwatidde ekibiina kya NRM bwendera okuvuganya ku ntebe y'eggwanga. Olwaleero lwatandika okusagula akalulu mu bwakyabazinga ba Busoga era abakuumaddembe balabudde abatuuze nti beewala okukola effujjo mu kitundu ekyo. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ekya Busoga East Kasada Mike ategeeza Kyabassa nti abagoba b'ebidduka balina okugoberera amateeka ge ku nguudo nga balaga obuwagizi bwabwe eri omuntu gwe bawagira. Kiseera kino tulaba omukulembeze w'eggwanga ng'atandise Busoga. Abantu baffe tubajjukiza
kubeera bakakkamu n'okugendera ku by'ebyokwerinda kye baba bagambye. Tulinamu abantu abatera okuba nga bavuga bubi, abamu bakozesa booda oba pikipiki oba n'emmotoka mu biseera bya raale ne bavuga nga abataagala bulamu ng'ababukoowa. Olwaleero kitegeezeddwa nti President Museveni mu kuwenja akalulu agenda kutandikira Bugiri n'oluvannyuma atuuke ne mu disitulikiti endala eza Busoga. Abalala abavuganya ku ntebe y'eggwanga nabo bakwongera okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga basagula akalulu, wabula kitegerekese nti akwatidde NUP bendera Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero wasazeewo aluwummule. Gavumenti etandise ku nteekateeka ez'okuzimba olutindo oluwangaazi ku luguudo ku mugga Katonga okumalawo embeera ezerabwako oluguudo luno bwe luzze lugwamu ne kivaako n'ebyentambula okusannyalala. Minisita w'ebyentambula n'ebyenguudo General Edward Katumba Amala agambye nti enteekateeka zigenda mu maaso ez'okuddaabiriza enguudo zimwasanjala eziri mu mbeera embi, kyokka n'alabula abantu abatera okubba ebintu ebikozesebwa mu kuzimba enguudo nti amateeka gagenda kubalamula. Katumba agambye nti balina bwe batuuse mu kuddaabiriza enguudo naddala olwo olugenda e Kapchorwa, oluguudo olugenda e Mubende n'Emityana, oluguudo oludda e Masaka, ng'okusinga amaanyi bagatadde ku mugga Katonga n'okuzimba olutindo olunaawangaala. Twafunamu challenge e Kapchorwa, oluguudo lwaffe olupya twakakola ettaka lyakulumuka ne luzo, naye njagala kwebaza abakozi ba ministry mu lunaku lumu bali bamaze okugula ekkubo buildinga capacity okulaba nti bwabirawo kyonna ekibaddewo ministry esobola okudduka mangu. Abantu b'e Fort Poto abatambuza ku luguudo lwa Mityana Mubende bakubye nnyo emiranga, n'endoozi ennaku zino mulaba tugenze twongera okulongoosa kyegegwa kyenjojo, naye kati nawo walungi. Katonga main tutandise okuteekako lutindiro lwennyini. China ne Japan batabukidde ddala era wulira bino. Gavumenti ya China eragidde bannansi baayo nti tewaba yeetantala okugenda e Japan olw'endibu eriwo wakati w'amawanga mbiriri. China era etumizza omubaka wa Japan atuula e Beijing abeekubye abatangaaza ku bigambo ebikikindika ebyayogeddwa omukulembeze wa Japan ku ggwanga lya Taiwan. Omanyi omukulembeze wa Japan Sana Takaichi yalinye gigava yakawangamudde nti singa China kagitanda n'erumba Taiwan awatali kulonzalonza Japan yakwambalira ku mugongo ng'enswa esitula amagye gaayo gagende gayambeko Taiwan sinakindi okukubira ddala China. Ebigambo ebyo byaleesewo akanyamberega ak'amaanyi wakati w'amawanga mbiriri wiiki yonna eweddeko ng'ab'omuliraano bano bagugulana, era waliwo n'omukungu wa gavumenti ya China omu eyawuliddwa nga yeewera nti oyo Takaichi bagenda kumuyiga bamutemeko omutwe. Japan ne China tebatandise leero okuwalagana. Akakuku kava dda mu kyasa eky'e18 songa era ne mu Ssematalo owookubiri Japan yakwata emmundu n'erumba China ne bakekeza ennyago. Kaakano ebyazzeewo bireesewo okwekengera okw'amaanyi nti byandisajjula embeera olw'ensonga nti Taiwan ebbanga lyonna yasigalawo ng'ekigezo ekinene ennyo eri gavumenti efuga e China. Newankubadde Taiwan liringa eggwanga, kyokka China egamba nti teyeetongodde era egitwala ng'amatwale gaayo, nga jjo naluli ezze ekyogera nti nno teyeetaaga azannyira ku Taiwan. Sana Takaichi mu bukulembeze bwe azza kiraga nti alinnya mu kimu ne Amerika, era ebigambo byayogedde ku Taiwan kabonera akwongera okwoleka nti omukwano gwongedde okutojjera wakati wa Takaichi ne gavumenti efuga mu Amerika.